ebera ku buvidiyo emabega bujja kuwaamu ebyokuyiga bingi mu bizinensi eno ngoyagala ogitandika obeere ng'osobola okuba ng'olaba neggwe olunze enkoko omulundi gumu otenda nkoko bwe ziri enzibu ennyo naye nga weerabidde okunoonyereza nti abazifunamu abazirimu kati bakoze batya ekaseera weekwate balubwama local agro enterprises limited bakutuuseeko enkoko ennansi ku lw'obulunzi obuzza amagoba namukutumbalamusizzaako mugyebaleko mwebale gyonna gye mutuusaako engalo abagonvugonvu tusaba allah abasaasire nja kubalamusa n'ekiramuso ekisinga assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu allah abagondeze byonna buli omu kye yeetaaga abeere ng'akituukako amiina ya rabbi abo bonna abalabi baffe abagoberezi baffe tubeebaza okuba nga mutugoberera tubeebaza buli omu enkwata gy'otukuttemu tubeebaza okubeera nga mukyuzingamu ebyo bye twogera mulondamu ne mubeera nga musobola okuba ng'ate mukyusa embeera nsiba mbagamba nti bannaaye eyo gye tuli tunoonyaayo kapito oyo omutadde wa kapito w'omutadde tubeere nga tusobola okuba nga tukyusa obuki obulamu oba tubeere nga tuteekateekayo tuva mu kukozesebwa tetugenda kukozesebwa bbanga lyonna ne bw'oba osazeewo ng'omulimu gw'olina bakikozesa paka ebbanga lyonna ne bajja kubaawo we bakugamba nti kati okaddiye otuuse mu myaka egyo egikola ki egikaddiwa okomewo waka nina kojja wange gwe nkuze ndaba azze ng'atukuza kojja oyo yatugamba nti yagendanga e Dubai naye ayina omwami gwe yalinga ku woteeri we yasulanga omwami oyo asikaali kuki ku woteeri okwo naye yafa ne bamuziika nayo nga takomyewo wano lwa nsonga nti tolina ky'oba otegese wano woba tolina ky'otegese wano tosobola kudda ate obeere ng'onyumirwa ensi yo buli w'olowooza okudda ojagamba ebbanga lyemmaze balubwama bandese bagenze wala n'abeera ntya ne balubwama nga siina kyenkola ki kyenina siina nnyumba siina poloti siina ttaka tolina busobozi bugula mmotoka kwevuga soka tugamba nti zuukuka oba salawo obeere ng'obaako ky'otandika waka woddira awaka ng'olina ky'okola ki neebaza abo bonna abalina bye batandise wano neebaza abo bonna abateeseteese mukoze kyamaanyi naye wakyaliyo bannaffe be tulina okukwatako wakyaliyo bannaffe be tulina okukwata ku muntu engeri zibeera nnyingi butya bwe tukwata ku bannaffe nga waffe balubwamu wetwatandika omukutu guno tubeere nga tuzuukusa bannaffe obwongo tubagambe nti banne kino kisoboka osobola okikola n'okikola ki n'okifuna naye mu bulamu buno bwe tutambuliramu obwa bizinensi nga tukola bizinensi wabaawo bannaffe abatumalamu amaanyi wabaawo bannaffe nga gwe bw'onyumya ng'oli ye waali awo kika kya muntu ate aba emikwano egyo mugiyina lwaki mbaga nti emikwano egyo mugiyina nti waliwo oli nga ye buli kintu ky'omunyumiza okukola yagamba ekyo kifu ekyo tekijja kukola ekyo tekijja kukola kingabo abantu ekika ekyo weebali ye kasoga ngenda nno okutandika nno kano kakabo bannaayi akumanya ebizibu ebiri omu bajja kukwata bajja kukola ki abaana bajja kubba bajja okakkana ng'akulemesezza okukola ky'obadde ogenda okukola ng'ate obadde n'essente ezikikola naye olw'ensonga olw'ebigambo bwe byakuwadde nti tebikuwaddeemu maanyi obeera osobola okubeera ng'ofiirizibwa ssente z'owandibadde okolamu kapito g'olina n'akuyita mu ngalo nga tolina ky'okoze so nsaba tegwe wenna ali eyo nga tolina kyowaatandise gwe olaba nti oli ku zero beera mu malirivu kkiriza ekyo ky'oyagala okukola era okiteekeka omutima gwo gwonna okiteekeka amaanyi gwonna okiteekeko n'essente zo obeere ng'okiggusa bwe liba ttaka ligule bwonna omala okuligula butereevu ojja kusobola okulikulaakulanya kuba ssente ezigula ettaka ziba ntono ssente ezigula ettaka ziba ntono okusinga ezo ezirikulaakulanya ojja kugula ettaka nga balubwamu ettaka lye tulina lye tutunda nti emiliyoni 7 kitundu tukwe eka y'ettaka n'ojja kwesaaga okugizimbako ekiyumba obuyumba eky'enkoko nkoko 5 nga kikwetagisa emiliyoni ezi 5 kuzaagula ettaka waba wasigaddeyo mmeka kuzaagula ettaka waba wasigaddeyo 2 kitundu just ozimba buzimbi kiyumba ng'ate olina okiteekamu naki n'enkoko bwonna ogenda okuteekamu enkoko 5 zikwetagisa emiliyoni wakati w'omukaaga ku 10 okubeera ng'ozirunda ekitegeeza nti ssente ezigula ettaka ntono nnyo teweeraliikira kuba wali otulaba mwami lubwamaanyi agakutandika okulunda naye ngenda kupangisa ekifo
wogenda okulundira ne tugamba yi woba ogenda pangisa kifwaki tosose gula taka gumamo okutandika okulunda osoko ofuna ettaka then oba poloti olukotandika nga okyotandika kiriwo kubanga bannaffe betupangisaako ettaka nabo babeera banoonya byakkola kubanga bwagenda n'alaba enkoko zo nga zikutteyo butereevu ajja kuba naye akugoba waawagamba emyaka esatu nti avaawo wano njagala kuba amaze okulaba ekyo ky'okolerawo kati kitegeeza nti tolowooza nti kapito yaaba omutono okusinga ssente ezigula ki ettaka bannaffe baagala okutandika nga gwetolina ttaka buli omu mu siteegi gy'alimu alina kye yeetaaga wabula bubeera bumalirivu bwo mu mutima okutandika ekyo n'olema kutwala butwazi byoyo mu nkwano gwo akugamba nti nno nti owaaye mwamirubwama oba mugundi ti ekyo tokisobola mwamirubwama yatugambye wano okulunda enkoko naye bukandabe nga nnunda ku nkoko ajaga ho gwe enkoko omanyi sente zaafiirizibwa mu nkoko omanyi gundi yalunda enkoko zaamufiirira gundi yakola bwati zaagaana okakana ng'oweddemu amaanyi abadde afunye ekirowoozo ekyo ng'okikyusa naye manya buli mulimu gwonna gubaamu challenge tewali mulimu gw'ogenda kukola gutaliimu buzibu ate emirimu egyo Katonda atuweeramu omukisa Katonda atuweeramu omukisa gw'omulimu munno gy'ava bino ebintu bya bizinensi ebyokukola sente biringa lutalo ebintu byokukola bizinensi sente biringa lutalo omusirikale bano bazza mirambo bano batwala bagenda kulwana kyokka nga gye mulaga bannammwe bafudde bakola ki bavaayo babazza kubatwala kubazika naye mwe mugaka tugende kati lwe lutalo lwa bizinensi ekigezo ekyo ekyokukola emirimu bwe kityo bwe kifaanana ng'omujaasi agenda ku lutalo mu bizinensi zetuyingira mwami Lubwama agamba bizinensi ebimu ssente waliwo oyo agamba nti bizinensi eyo totawaana giyingira temuli ki temuli ssente kati nti buli omu mu bizinensi eyo alina bw'agikwata okusinziira ku bwongo bwe bw'ojja giddukanya n'ekulema oba eiza n'ogifunamu kati gwe ajja naawe olina okujja oyingira ebizinensi eyo wadde bagamba nti enkoko zitta ssente jangu oziyingire obwongo obwo tebufaanagana n'abooli eyafiirizibwa ssente mu nkoko alina ensobi ze yakola gwe naawe z'olina okufuba okulaba ng'otereeza kubanga bwe tutula ne bannaffe abasinga obungi abagana nafiirizibwa ssente mu bulunzi bw'enkoko weesanga ng'alina ensobi z'akola ki akola ezo ensobi balubwamu ze tujja tubagamba wano timunnaye woba otabula emmere y'enkoko fuba okulaba nga weetuukira baleme kubeera nga bakuteeramu ebirungo ebitaweze wano balubwama kye tukugamba nti woba olunda enkoko waayo obudde bwo atiisi ne woobeera waka ng'okutta ekikopo kya kyayi otunule mu kiyumba kuba omwana ono ateekayo emmere mu kiyumba mu nkoko ateekayo emmere obwongo butuuka ne busanyalala nga bwoba omanyi bulowooza kuteekayo emmere nakuteekayo mazzi tajja kulabira nkoko erwadde nti bwona ojja ng'ogenda omanya ebintu ebyo ebizibu abalunzi bye basanga gw'ojja tojja kulunda oyitewo okugeza nga nze mwami Lubwama ngenda ne mbrooding enkoko enkoko ez'omwezi n'osanga ofiiriddwa obukoko 20 mu mwezi ogwo nga mulimu okoko obukufuddeko 20 oba ne bagamba 25 obufudde naye ng'olowooza nti mwami Lubwama yenye alibadde afiirwa obukoko obwo yalibadde alunda enkoko n'atafiirwa ki nkoko naye ate ne weesangako kiraya nti gwe wawe enkoko n'agamba mwami Lubwama okoko buntambulidde bulungi nnyo n'akafiirwayo bubiri n'ogamba yi kijja kitya okitegeera so nti buli omu mu mukisa awali gwe woolaba obuzibu weewali omuki weewali omukisa gwe naawe yingirawo omukisa gwe gukugamba ki omukisa gwe guli ki olina okugezesa kubanga tujja tukola bizinensi mu bulamu nnyingi ez'enjawulo waliwo omuntu amaze ku kyeyo emyaka 7 omuntu ali Saudi eyo ali Qatar ali mu nsi yonna gy'ali gye tukuba ebyeyo naye n'ogenda okubeera ng'omazeeyo emyaka gyegyo 7 naye nga tolina ky'oteeseteese tolina poloti tolina ki naye nga waliwo agenze emyaka 2 n'afuna eploti gwegwe omukisa gwe ŋŋamba nti buli muntu alina omukisa ogumutambulirako buli muntu ku mutwe gwe alina obuyiiya obuyiiya obumuliko ekintu mwami Lubwama kyakola omulala asobola okujjaera n'akikola era n'akyongeramu obuyiiya bwe ate n'akifunamu sente okusinga mwami ani mwami Lubwama so temutya kutandika wabula tweteeketeeke tutandike bulungi
bota andika mwecho chota andise teka yoko wagala koko na teka yoko ye yako ngaba tu stroke teka yo sent tugenda situle ekintu ngokole ekintu nati gundi ya gambye gundi ya ngambye nenga gwe bomutima guto chifilinga to china kati eliyo banyina fe wano oba waliyo baganda bafe bakulu bafe ngabasi tukane mugenda muli kucheyo na ye ngobulunzi bo bali mu mutima obulunzi ngabo batambulira mu musayi mukadde wazenga mulunzi nze bwe nagenda okutandika okulima emmwanyi okubeera okulimisa emmwanyi nagenda n'ekitunuulira nti kivudde wa ng'antunula mu lujjo wa jjajja wange azaala taata wange ng'emmwanyi yeziri tuzaanikwa zinogwa ne ntunula mu lujja awazaalibwa maama wange ng'emmwanyi gyeziri jjajja wange azaala maama wange ng'emmwanyi gyeziri era azikola ki azinoga okiregera kati neŋŋamba nenga ate emirimu egyo gy'olaba egy'okulima egy'ennimiro gye twakula tetulowooza nako mu bwongo nti nsobola okubeera enkya nga ndi mulimisa nnimisa mmwanyi ng'era emmwanyi ngitegeera bulungi naye nga nale sikola ki sibe nti wabeerawo ekintu ekikutambulira mu musaayi mu mirimu gino mwezuule zuula mu famire yammwe oba mu kika kyammwe mirimu ki gye musinga okola ki okola ojja kusanga abantu abamu nga bali mu takisi ngaabali mu taxi gw'otasobola kusika mu taxi kugimuggyamu kugivaamu bizinensi eyo nga jjajjaawe yali mu taxi taata waabadde mu taxi naye azze ayengedde taxi lwansonga nti omulimu ogwo babeera bagwinamu experiensi kati gwe wammwe kiki kyemukola ojja kusanga famire emu nga bo basuubuzi okuva webali ku container village maama afuluma edduuka mutabani aliyingira mutabani azadde omwana azze aliyingidde so twezuule tubeere nga tukola ki nga tusobola okukola kati gwali eyo nga wenna owulira obulunzi obumanyi obulunzi waabugezaako omukono oguyina lwaki oba tolunda obulimi ewammwe bw'osomedde ku mwanyi osomedde ku kilwaki tosimba mwanyi emwanyi nobwo n'obeera ng'oyina emwanyi naye ng'oyina atano ku kikumi nga yeye emwanyi era ejja kujjamu sente oweerera omwana abantu abalimi be bakisinga okubeera nga tebalemwa kuweerera baana kubanga buli season ayina okungula akasente buli season ayina okufuna esente abeere nga asobola okubanga atwala omwana ku ssomero omuntu ayina emmwanyi asobola okusaba edimansa namugamba ngumiikirizaamu ziri mu lujja zigenda kukala era ne zikala n'asasula ssente omwana n'abeera nga tagobeddwa kutunula emabega waffe gye tuvudde tulabe biki ne bye tulina okukola kuba abantu bangi muli awo buli omu yeebuuza kiki kyasobola okukola buli omu yeebuuza mulimu ddala abantu abagamba nti no nze namala okugula ettaka oliguze n'essente ezigula ettaka eryo zentono kuzoolina okulaakulanya bw'onoogula poloti ye ya 5 ku 10 bwomba nagamba giteekamu mizigo bw'onoogiteekamu emizigo ojja kwesanga sente zizimbyemu emizigo nnyingi ziyinza okugulira poloti endala nga 4 oba 3 ezo mu sente z'otadde mu kuzimba ki amayumba so tubeere nga tukola bizinesi okusinziira omutima gwe gukuba tukola bizinesi olw'okuba gundi yagambye nedda kola bizinesi okusinziira mu mutima gwo bwe gwagala bizinesi eyo gye batera okukugamba ennyo nti eyo totawaana ng'ate gwe omutima gwo gujaagala gwe tandika butandisi kunoonyereza kiki ekyagimulemesa oyo bw'onoozuula ekimulemeseza bizinensi eyo n'ogizuula nti gundi yakola kuba mu bulunzi buno oba mu bizinensi zonna tulina ensobi ze tukola era nga bw'otula wali n'olowooza n'ogaa singa saakola nsobi eno bizinensi nalibadde kiki so bw'ogyetereezaamu bizinensi eyo ate emala n'ekulamira kati bwe nkubuulira nti nze mwami Lubwama sente ze nasooka okufiirwa mu nkoko zanfiirira nalunda ez'ennyama ezo ne ziyitaawo ne ŋŋamba kati layers z'amagi ne nzirunda nazo ne zinnemerera ne zikola ki ne ziyitaawo naye mu ebyo ensobi ze nnakola mu nsobi ze nnakola mwe najja ekituufu ne mbeera ng'ate kati mu nkoko ze neenyumirizaamu naye gwe olunze enkoko omulundi gumu otenda nkoko bwe ziriyenzibwa ennyo naye nga weerabidde okunoonyereza nti abazifunamu abazirimu kati bakoze batya kyekyo kye tuvamu balwamu ne tubagala mujje tubasomese tubawe omusomo
bonobera ngo tudde mu musomo ogo balwamagwe bakuwadde tujja kuba tukubulira akawonvu nakaga wadde omumeseji awe yagamba nti soogera kubikola ki kubikyamu njogera kubirungi byereere oyo yali nsobi njogera ku bintu ebirungi n'ebibi okubulira nti enkoko ejja kufa tekiba kirungi okubulira nti enkoko tegemwa mulundi gumoli naganku wadde enkoko njimazo jigema ebyo tebiba birungi omuntu yenna agula ekintu tayagala kuwulira ebyo nti enkoko zirwala tayagala kubiwulira ebyo nsi bambi bagamba abajja mu musomo ewange mumpuliriza munjulira oba balaba vidiyo ku mukutu kuno munjulira nti omuntu nkugamba nti enkoko tojja kusuubira nti tezijja kufaako oguze enkoko ogamba nti mwami lubwama enkoko bwozitutte bwe zijja enkoko ziyina obulamu nga naawe omuntu bw'olina ki obulamu kiba kitegeeza nti enkoko ebusobola okukya n'efa nga totegere nakutegera ki ekibadde kigiruma enkoko esobola okufuna ekiginyiga ekigiruma naye ng'olina enkoko nga bitaano naye ngaeyo eri omwo erina ekigiruma togiraba okakana ng'ogisanze efudde so twetereze bwetereza tubeere nga tumanya nti ddala kati nsazeewo nyagala kulunda nkoko zirundo nsazeewo nti nyagala kulima tewali mulimu gutaliimu ssente naye ssente ate ziri ku mirimu gino gye tukola egy'obulimi n'obulunzi kubanga tuli mu sekita ya kulya buli lunaku olukya gwali awo wakedde kulya gwandaba wakedde kunywa ogenda kumaleero ddemu olye mu luvannyuma lw'essaawa ebbiri kati ekitegeeza bwe tukola ebintu byonna ebiriibwa gwe yiiyabuyiiyabu ti ebintu ebyo we bitambudde tuwadde abantu enkoko nga tusuubira nti abantu mugenda kuba mutuwa amagi ago ng'enkoko zibiise naye mwesanze nammwe abaalunda enkoko amusuubira mugenda gawa amagi bamwami lubwama ate twesanze mmwe mugatusaba mwongere ku ago ge muyina mwami lubwama oyina abalunzi oyinayo asobola okumpa amagi nnyongere ku gano nina akatale ekitegeeza akatale kayitirivu kubanga abalunzi tukyetaagira ddala okubeerawo abalunzi obungi tubeere nga tusobola okumatiza akatale so weekuumire ku mukutu beera nga ogobera mu vidiyo waliwo ababakalaba akavidiyo kano nga kotandise kebera ku buvidiyo emabega bujja kuwaamu ebyokuyiga bingi mu bizinensi eno ngaoyagala ogitandika obeere ng'osobola okuba ng'olaba tusomesa tulina omusomo buli lwakusatu tubeera n'omusomo ogubangula mu biki ebyo bye tukola butya bweweeteeseteese bizinensi butya bwonoogikwata obeere ng'ogiyitamu tulina entambula okuba noona ku kisaawe entebe balubwama kaabu kweri awo enamba weeziri awo ku sikuriini tunoonyeeko tusobole okunoona ku kisaawe tukutwala osanga tunaagenda tunyumya ku bulunzi oba ku bulimi tukunoonako ku kisaawe ne tukutwala eyo yonna gy'okola ki mu kitundu gy'olaga tulina ettaka weeriri mu kyapa ekyapa ekyo kyakwesalako kyapa ziri eka 10 ng'oba osoboddeko 3 oba osoboddeko 4 oba osoboddeko 5 ettaka eryo lya 1,000,000 kitundu eka tuli mu Luweero tunoonyeeko ku mukutu tusindikire omuntu wagende alaba ettaka weegulire ettaka olime olunde ofaamu oba mbuzi kyoyagala kyonna kyojja okuteekateeka kuba eri tukola esiteeti ey'obulunzi n'obulimi so weekuumire ku mukutu tunoonyeeko weeraba ekaseera weekwate balubwama local agro enterprises limited bakutuuseeko enkoko ennansi ku lw'obulunzi obuzza amagoba